kubanga ne yachogedde ennaku ntono nnyo emabega yabadde ategeeza nti beegattire ku nze. A renewed Uganda. Uganda empya. It is possible. Chisoboka. Ebi munamaji ya byogira. Era munamaji ya bagamba. Mwabaluuza nti ogenda kujanga buluuza. Nti osobola sigukula mwami mu 7. Oyalikaba musobola. Aba musobola beva abayina amaanyi. Aga musemberedde sina kindi okumwenkana. N'okumuyisa. Beba subula okujja mwami mu 7 mu buyinza era singa mutu esiga faba musemberedde mu manyi sina kindi okumwekana mu manyi ne mutu esiga tubalaga this time it is possible chisoboka omusajja okubanga tumujja mu buyinza tufune Uganda empya. Uganda jibatagenda kuzza mabega ngamu wa imusevi ni wajizze mabega ebyo sibi angibi ya Henry Tumukunde ya byogera newe mulopa ntie ya byogede bonaba jeno oli jeno mune kandope jeno nga mulope wa jeno mune jeno Henry Tumukunde Lieutenant General agamba jeno kaguta Museveni Uganda ayambye buyambi kujizza mabega bo tunulira byayizo kuba nti akoze no gamba nti wayi musajja agezezzaako byalusuluju jase obalira obalizi kungalu na yate bo tunulira byadibaze twetaaga Uganda mpya Tumukunde yabyogera bannange si byange omusajja akugamba ekisookera ddala okwegatta tukwetaaga nga opposition nga bannankyuka kyuka bannasitulago Tumukunde nekati alimu sitrago ya kununula gwanga lino era kugamba nti eno second phase first phase yo kununula gwanga ya jirimu batu kukwelesa ekalam nebagamba diguli kale bali tutikire emyaka ejirija katumala okuyingira ensiko mutabani wa musatu abwati amazo kubanga atukunze mu butufu nga mutabani wa musi ababulide bichi bya agenda okunywererako kwa tugenda okutambuliza eggwanga Tumukunde agamba fenene tubayinga idea ne tukiriza nti mbutufu omusajja yandiba ne waka twayingira nseko ne tununule eggwanga lino kyannaku nti okuvanga tuvudde mu nsiko tulooza tununudde ne tudda Tumukunde kati alayiranga abasiraamu wallahi omusajja kati akola bibye ebya Henry Lieutenant General byonna bye yatugamba nga tuyingira ne tumatira netukutana byonti indeed butumwega tako netuwamba Kampala Uganda egenda kuba ku ntiko butwamala okuvaayo netumubukaza mu ntebe yatandika kola bibye era mu kibeta renewed Uganda mbategeeza twagala kuzza bujanda gano ya feneba na Uganda kwebyo bitwaba udisa nabyo netuyingira ensiko Museveni yatulimbisa abantu ne babere mabega waffe abazeyi ne bakkiriza ne batuwa buli kimu kyonna nga twali ante nga twasimye emiwogo gy'abantu nga beetikka amatuuke byonna ebijanjalo baleeta twali enkuku z'abantu bannange naye ng'abantu beesiimidde tetwabba bubbi n'embuzi baleeta n'ebino byonna nga bamaze kulaba mulamwa gwaffe ne bagugula bwe twadda kuno naffe banne bwe twali naye mu nsiko yatulimbira mu nsiko gye yatuleka bwe yadda kuno yakola bibye tugezaako mugamba sebu mutabani wa Amos wandi badde nno munnangi webereramu twajja n'ebigambo bino wachuka da wavadda ku mustawa obugambo bwabogera nnyo bw'oluwala Tumukunde naye kati afana n'okubanga alemye bwe nageza kuwa n'okumunenyako mu biri esatu mugamba nti muzeyi songa eyo gy'olemeddeko egenda kuleeta ebizibu yasalawo kunsiba na jekomo kumisanja kati yesimba unga bwayagala kubanga mujukizanga tutudde yembala ne mugamba nti yo excellence jukire ebigambo bino abantu tuli bagamba tutya abaya twesiga nga balaba tuyina omulamwa tulina plan egenda okuteeka eggwanga kwegamba kumusetwe nga buli omwali raba eranga buli omu aba n'essuubi nti nange ndi kikwatamu nange luli bwolo ndi kikwatamu naye kati bw'ojja ekkomo ku bisanja ekyo kyanteeka mu katwa k'amaanyi bansiba ne banne
Hekati Mchibanga togedo kumare banga taulira Bietula bibisano kola katubie kolele Oye Tumukunde Era agamba Tuagala kuza ndagano bujane bana Uganda Renewed Uganda Chiriche baba subiza Mwamu seven inga atukule mbede inga yaruku bibi birara Tuagala kuchiza Enyingo ze njini ziso ulo kube ira uwano Uganda yafe Neso ulo kubange itinta Netambula Nali okada kunsonga yoku egata Banachu kachukabu nakati ule lunimi Tuagala kuegata Aba DP National Platform ANT FDC CP UP UPC tujireke Agamba Okuegata sichi minafe chituagala Bwechiba anga chichiri muomu ramua Oguna atuaru musajia Fenga aba renewed Uganda Uganda mpya Tuagala kwegata Chinona chukuwa subi nti Tumukunda inzo obute simba o Nabere mabiga uomu uomu Anaba kiliziganyi zidu wako Nti fenda tubere mabiga uono Tujeko musajja Chikulaga Tumukunde ainzo obute simba o Na ye walu wa kagambo kawagika Mstatement yeyo Kagambo kano kawagika Kakuletera Okufumi nti dizenyo Era gwabadde afunya mahabba Hehehe No gama nti tufunye nile fulanti jeno agenda kubira mabega wa musajja Ibafu na wanombaba zinebalo zanti Yunebadi basinga no kaku watamu kati agenda kubira mabega wa fe Saje nena jakululwe Naga nange nkala muzaka no Musevi ni namu tadenga njewa nange ichindu chiku watamu Saje nzizemu webe kuva biri mukaga Nemu gamba leroto da Hii biri kumina gumuna lini no kujanchi kwa atemu Hendo kulaba biri munana nga biyakula Hayuli kila delanti yako mao Kati musu vyo mugati Lieutenant General Henry Tumukunde akugamba Okwega tataina buzibu na cho Obatu beira mabega wa Bobi waini Obatu beira mabega wani Bwechiba ango yugutu kiliziganyi za konti ya suburo musajja However na ye manyayu gira mpora mpora Umanyini ukwega takuna Tuina ukwega tira kumuntu gotula bali nembavu Ono Museveni okumukuba Netumu wangula It's not all about excitement Tikubanga Era watu wayogera nze nkola reported speech Museveni akubibwa Muntu alina amanyi ngagage Oba agamwenkana Sina chindi agamusinga Kati botufu na such a type of Ugandan Gwetu ino kubere mabega we Netumwega tako Oya tegere nyo Museveni Iranga ina amanyi agenka na Museveni Ya sobolo kutuya ambako Okubo musajja bubi nyo Nenko na nenywa na ata danguru Sumanyi bigambe vyo vyuli deburonji Lieutenant General Henry Tumukunde Ya gambi alikuchadala aze kuvuganya bwa president kujja ku mwami Museveni Nihe ngo kwega tachasabirira kubereho Na yaka liko ndako tokera bila hugambi Gotino kufrontinganga joint candidate Ateke doku bana ama nyago Na ya ama nyago siga amu yeye Omu yeye gutambulia kwa excitement Tuagara ama nyigari Ngo mtuna ubo mkute kuboti nomu sunda sunda Olaba nti ama nyimu ye mwegari Tumukunde Chagaro omuntu alina amanyi kanka kudirimu Nga amanyi agugenka nankana naga mwami Museveni Sina chindi nga gasingane ku mwami Museveni Era abajukiza Museveni si muntu mutene Musajja munene wa amanyi Yetaga omuntu wa amanyi Akati Bumaro okuliriza ebigambo ebyo Ibya Lieutenant General Henry Tumukunde Ayagala kwegata okwaba opposition tubirene joint candidate tujeko musajja na yakugambye kyagala omuntu akola atya abaffe gobotandika kuba torch mubonna abakalaga interest okumamula ku mwami Museveni okumwesimbako ani gola ba musemberedde mumanyi ani gola ba kirooze konkomewompe answer tubyogere ko fembi nze nawe
Mumutegedde kubonaba yakweganyiza entebe ani aina amaanyi aganyiza okutuuka mwami Museveni. Anti nze nkugamba musajja mukulu kyagamba Henry Tumukunde. Abagandi Museveni tamale gagenda ati Museveni musajja w'amaanyi. Musooke mukikkirize nti musajja w'amaanyi. Bwe mmaluka kasanti w'amaanyi. Temujja kumukakanya. Olwo mumwe mwerondemu gwe mulaba alina amaanyi okumutuuka oyo gwe mulina okubanga mufuluntinga. Kati ugenda okutunulira abeesimbyewo namaanyi kyono gayogerako. Kubanga wandibadde ogamba ku bantu nga bakiraba sofa kati mu ggwanga Uganda. Abasinga obungi amaaso galaba ki? Gagamba kati Kyagulanyi yakuba. Honorable Bobi Wine. Amaaso g'abasinga obungi gagamba yakuba. Kitegedde bulungi. Kubanga mbutufu ugenda okulaba following gyalina. Olabulabye nti omusajja alingange yakimaze dda. Naye ebigambo bya Tumukunde njagala mbijjukize. Akugambye amaanyi agakuba mu Seven. Simu yeye. Si excitement. Kyeta agisa omusajja alina amaanyi. Agalinga aga mu Seven. Agamwenkana oba agamusinga. Kwegamba ogenda okutandika okutunula bwoti munda mu Lieutenant General Henry Tumukunde akugambye okwegatta geemaanyi naye nga mu fronti nzoyo eyenkanankana mu Museveni kyakugamba nti aba opposition mwenna mukkirize mujje mubeere mabega wange. Ono musajja nze mbasinga okumutegeera amaanyi agasobola okumwenkana nze ngalina. Kyali ne kyasobola okuzzaako nze asobola okitegeera nze asobola n'okumukyusisa akazannyo ekibalo ky'abadde akoze n'atuuka okubanga bw'atyo nakikyusamu ye Tumukunde. Henule bw'atyo bw'agamba era akugamba nti oluvannyuma lw'ebbanga eribadde ddene nga yegerira mwami Museveni nti sebodda ku mulamwa Museveni n'agaana kati tuvuddeyo okujja okubanga tutereeza ebyo byonna by'asobezza. Twagala okutereeza eggwanga nga tukulietingawo omulembe ogugenda okuyamba abavubuka n'abakyala. Kubanga tunuulira abavubuka bino bya Tumukunde bakola kyenkana ebitundu 7 ku buli 10. Ebitundu kyenkana 7 ku buli 10. Naye kitiisa ate nga kyewuunyisa nnyo. Lwaki? Nti bw'otunuulira unemployment mu ggwanga abavubuka buli kaseera basoma era abavubuka bagraduatinga. Abavubuka bangi batikkirwa naye kiyitibwa emirimu tewali. Kati bwe kibanga emirimu gino tewali tuyina kubanga tukola tutya? Yeffe abagenda okubanga tuleeta government egenda okuleeta ekika kya education. Ng'education eno tegenda kubanga kwegamba ereetera buleetezi bantu kunoonya mirimu. Twagala education egenda okuyambako abantu okwetandikirawo emirimu. Bwatyo nno bw'agamba. Ebyobulimi nakati abantu bakyategana na nkumbi. Ne batandika okwegerera gavumenti ya mwami Museveni nti sebo tuleetere kalakita ku ggombolola. Agamba tugenda kikola mechanization of agriculture mu nteekateeka egenda okuba affordable ng'omuntu ne munnakyalo gw'onyooma ng'alina obusobozi lwakiri okuba n'ebyuma kalakita n'emutuukako kye kigenda okuyamba abantu okuva gye bali. Naye abantu batuuyana nnyo ne bafuna kitono. Twagala abantu batuuyana kitono nga bafuna kinene. Bwati bw'agamba muba mutya n'eggwanga nga tewali nteekateeka za kuwola abavubuka be tukkiriziganyiza ffenna nti be basinga obungi mu ggwanga naye nga tewali nteekateeka yonna lwakiri ebowa ku ssente beetandikirewo emirimu. Enteekateeka eteekeddwa okubeerawo gavumenti n'ebawola ssente naye nga bakomyawo mu ngeri efaanana okuba nga tebanyigiriza. Kye tujja okukola ne ku bakyala reducing interest rates abantu bagenda kwenyumiririza mu nsi yaabwe ne wankubadde government sigwa ogenda okukwata ssente zigabira buli omu naye kutondawo obutonzi mbeera kye kigenda okutuyambako eggwanga okuliza obuli okumulamwa. Bingi byayogeraku wano n'akugamba restoration of constitutionalism and limiting the powers of the executive. Musajja alina amaanyi, musajja alina amaanyi. Nalondo abakakiiko k'ebyokulonda, nalonda bano, yalonda bano, bano yasiima, ono n'amugoba enkeera, ono n'amuggyako, oli n'agamba genda kisira naleeta ono. Tuyina okukendeeza amaanyi ge. Paalamenti n'egamba kino, n'abayita n'agamba nedda ekyo si kisiimye mu kizazeemu.
abantu ne batandika okukaba sente zaabwe nti bannange local down yetukosezza naye tubadde tusavinga sente zaffe okumala emyaka egiwulirako ddala mu NSSF ne bakiyisa nti abantu mbaye ku sente omukulu n'agamba musooke mbiyimirize executive powers ez'omukulembeze w'eggwanga zirina okukendezebwa bye binyiga abantu kati olwaleero simateka tuteke doku muzao ngawe tuamu baga mchendamu ena chendamu etano yesimateka gwe netaga komo kubisanja komo kumiaka luachi nedda oye Tumukunde abagubiliano Tumukunde bagamba mtino wangu wadegu osoburo kubangu omulabanga buomulaba nesi ye musajja omutene erane wangu wadengu roza nti osoburo kubanga buoto mkuba teke na omu jamu resi weta ago kwege ndereza Tumukunde jukira yasoka kututimba bula finanze na awe na ye kusinga tiyali kufe yatimba bula Museveni ne government ye yatimba bula Museveni government ye polisi maje yabatimba bula omwaka ogwa itawa nobili kumina muenda sibu nabala ganti owanga butadi kuchabwa lodi meya irati ba mfana ko Tumukunde na talage chivuga twali ye waffe bwayise ng'omulaba mu myala omulengera mu butale ali n'abasimi batoyi noga nti ye hindu Tumukunde ekibuga kino ngaate gwe ng'otandikidde nnyo ku gulaawundi n'aveeyo n'agenda e Rubaga wuyo Makindye wuyo Nakawa asisinkana bantu mu butuufu ng'atimbye ebbula buli yenna eyandibadde amukugira anti ye akasatu tutatunulira ntebe ya mukulu ebisigadde kasitoze kuzoganya mu loodi ne bamuleka azoganya omulodi ngabala abanawo bafunamu bwabanga ze kutuzoganyiza mulodi Elias Lukwago bamutani bagamba awo Tumukunde tambula awo teri ajja kuba ku nsolo buta awo tambula talaga emitala n'atalaga emitala kugambi nakunganya bayimam mizikiti jajulanga ne bogere ensonga mulodi w'ekibuga nakunganya ababuulizi ba pastor amakanisa ne gabuga azenunula kibuga olubwayogera bano baleta byabufuzi biri yasi tebategedde kibantu bayitaga ki twagala tukyuse embeera bonna bwe yayogeranga bino mwana wattu nga ne mwami Museveni we yali muli akuba bulati n'agamba oyagenda kunzigira we kisajja sajja kiwuza simanya kimfuga ya mateeka kumbo musajja yali abala kintu kinene yali abala kintu kinene ng'eggwanga Uganda yali yamala dda okusuula enkesi up country najja wano era bw'amala okujja wano mu kibuga n'atasitinga amazzi obuwanvu bwago n'alyoka addayo eri naye ate nga tomulaba nnyo mawulire era kati ekyatu ekyasinze okuba nga kyewuunyisizza wano weetaaga okwetegerezebwa ennyo okulaba omusajja ono ddala musajja nnabaki gw'omanyi nti ssebo mu structures zaazimbye mu bitundu byonna eby'eggwanga ayinayo ssebo n'abagenda okwesimba ku bifo by'obwa kansala naye nga bakisinde it is possible kisoboka e renewed Uganda abaka ba paalamenti abalina bakyemaani ba disitulikiti abalina era abamu ku bo baabaddewo agamba abo bonna tubazimbye nga tusinziira mu nteekateeka eyaffe yaakulaba munna Uganda yeetaaga ki nti era ky'ova olaba ffe tutambula n'abantu abakwatibwako si ba matayi ba masuuti abo teboogerera mu ffe twagala bannansonga basinga okutulugunyizibwa bwe tugamba tugenda kukola ku nsonga z'abakyala twagala kuba n'abakyala ate si bano ab'e Kampala naye bali bali batubuulire biki ebibanyiga abavubuka biki ebibanyiga tubeetaaga abasomye n'abatasomye bonna bajje boogereyo ku platifoomu eno kati nno ono ku Tumukunde nga bakugamba ye kyayita amaanyi galina bw'atyo bwe yatandika ne mu 94 bamala okuva mu nsiko enteekateeka zizze bagamba nti abaye twagala okuba nga tuzzaawo enkola etambulira ku mateeka ssemateeka w'eggwanga tuteekeddwa okugenda maaso n'okubanga tumubaga mu 1994 Tumukunde abamutegeera naddala ku gurawundi waaka bakugamba ne ku mulundi guno ne ku mulundi guno batandika okunoonya akalulu abagenda okubanga batuula mu Constituent Assembly lero wandi baddo giyita parliament kitegera bulungi ndi parliament naye kye tuyita Constituent Assembly beba n'abaali bagenda Constituent Assembly bali bagenda okubanga batuula basobole okubanga bagasse mateeka Henry Tumukunde n'asala okugenda akiikirire ebirowoozo by'abantu okuva e Rubaabo mu kugenda e Rubaabo basekereranga Henry
Base kanga. Neba ne mu maje, bane mu government, kaga ni mutabani. Oruna li miaka asatu. Baka jali miaka 30 zao watu. Sige debulonji. Hii. Kakati, bamu sikile baga ni guno nyachi. Shari mwana mutuli kubasaji. Tuja kusobula. Karutuja kasobula. Ngaba mulaba kwe gamba. Joshua wede mirimu. Omusajja gwe yali ayagala okwesimbako yali musajja munene ate nga mu bedda ina center ina ebitiibwa nga minister mu government ya M7 mondo kagonyera nga wamaanyi erubaba Tumukunde abamusekereranga aine yamala n'abasekerera abamusekereranga naye atebe yasekereranga n'agamba mwe temumanyi emyaka okuva ebiri emabega yali mu kitundu kino na yenga akola silently atuka ku bantu silently kati Tumukunde bwajayo obwanga ngabalabanga kugamba underdog awedde emirimu talina kyagenda kusobola kumusajja nga mmondo kagonyera munange natandika kubalaga bulazi waka gobalabanga talina mbavu yali musajja mucha mobilization nga mulungi era tuyinza kukikkiriza enkuba gye yakuba mu mmondo kagonyera awatali kumubba akuba minister ne minister mmondo kagonyera teyakkiriza n'alwana nnyo okulaba nga akingalabe omuvubuka ono ankubiddewa ansinziza ati obululu agenda okulaba nga wallahi kyalaali nga amuwangudde mwalaali n'alyoka ajja mu CA eyabaga ssemateeka wa Uganda 1995 Ugandan Constitution kati oyo yavuddeyo n'enteekateeka gy'atuumye a renewed Uganda it is possible kisoboka okujjako mwami Museveni hana kiri wano resi bwetu bwetambula nze njagadde kulaga musajja mulala amazo kubanga bwati avuddeyo nga amaanyi galina yakulaga alabira ddala nga yali next tumwami Museveni mumaanyi bw'otunulira bonna abamwesimbyeko kati kyandibadde kya buvunaanyizibwa ye bw'agamba please bonna abasigadde babeere ng'abeera mabegawe nange abantu ba DP kati kaseera ka kwegatta ku nopu mawulire genfuna ekiri ekamwokya wali ne Betty Nambooze yagobye dda bamabike bagobye dda ala ni Sewanyana namulengeddeyo kasibante Moses enkofiira ajenaanise yabannange nkuwa mawulire kigano abaana banga bali ku ground please we tayari semwe mudyoke mugire segona niba kati simanyi dara tewali manyi gasobola mau kano njogira kuogire togamba nti ze njogira bwogezi tewali manyi banadi pina dara bali kumutendera kati ngaba kaba parliament abantu banene tewali manyi gebasobola kukozesa sigamba manyi gabikonde okuchusa ekibiina kya DP okugamba nti kyusa obukulembeze tewali wo kalikonda kubanga mau nobati muntu nga abalala yasanga wo DP era agenda jireka kati ataba nditereza DP atakali bajiduka oli ajja kugamba nti omusajja tumubaddeko okumala ebbanga aganyi omusajja yaganyi ekibiina kyo tekiganyi DP abantu bagisuddewo kiri eka mwokya Puntu bagenze. Ngenda okutunulira ekiri wali enajja na nkumbi ku FDC. Kisa kinegula. Ngenda okutuuka eka mucha. Kisa kinegula. Bana basajja bonna badduse. Manya dipi bajitunda. Tujja kuno ngo bagenda jikuba bi. No. Kani ndefu ne bano abaliyo live bajja kubanga batubulira ne mafia simpuga Nambooze yatanaba kwambala nkofiira simanyo bali ndachi bereta najisako tanaba kuji no musomesa na ye sokulike no musomesa Nambooze nkofiire muwereddwa era agenda maso nokubanga bwati agitereza agisikobuko babusika babuzayo tanaba
Teka kogo wa kuwechi fanani. Hey, achebu zebibuzo binji. Kofide mulemi okusako. So, chilika mocha echo, chilika mocha. Mgamu nalitika kuu. Bwajete gire zate, bwajizingaga, lajite kamu baga. Onda lebo nambuwezi bachileke. Amuli okumpi mungu bila kayu kutamanti yeba lenyo. Oh, oh. Sibu nambuwezi nkofide, muzito uwerede. Ajike beja. Buliwamu labira kuwa nali yanga inachatereza. Ngato mubanda waka baka. Amuli kudyo, elawu ajikuto mubanda waka baka. Ageza kujumu tezanganti. Ah, nijiraka nuu. Waji kubakuba. Mwanyawa chaba ilengi jiwa kubakubi bisambi wati. Katukizinga afiri dua. Namboza ajizinzeko. Elaji tadeka katabu ke. Ajumuliza kubisambi. Namboza nkofiri cha muzito uwerede. Nenga luwachi liatuse mbuga. Eee. Kale. Kano kasera kakuwera. Walinku gambia Tumukunde otege debibye. Tatude. People power tetude. People power baina kokota. Chagula njaina kokota. Obuza nganja abantu baina bibanja mbi. Aloma nchi baita kokota. Olibu liruali mabuati. Bwa kokota buati taka kuveru kurudu oruamu nenga. Lireteno. Anti baba noru salu salu uruba ura. Kati alijiringa lideno. Sebo nebu haba kukukoseko hafu ya inchi. Uya haba kokota. Kugambi. Nechifana nchenda babu wano. E na jana nkumbi. Nebu cha kumacha. Neba gamba, chinongeza bugeza. Fana jenda venda jana nkumbi. Nebu cha kumacha. Sitani nafu na amanyi. Naletera. Echigambo kuva muntu omu. Na gamba nti, butuwe tegereze nsonga yabano. Mubutufu. Echibine cha National Unity Platform. Certificate which is Sam. Ajajajaja. Oh. E chiri kwe fu disi na chochi jobi. Abantu kupikinga nomination forms. E iran tege dekongo mulodi. Erias lukwago. Lord Mayor. E choku pikinga. Forms. For Lord Mayor. Chechimu kwebio ebimu tute amachagulu na kuralero enajja na nkumbi kujayo form kwe simba kubalo dime ya wechuga Kampala. Nuzi chuchitigit. Okuva wena gambie ebimu mchara beti namboze ngale nkofiri ya muzito weride baka jimu tehako sekendi sekumi ya mabega. Ateda bajimu tadeka alikatuti ngorobamu wadene kadi yechibine cha NUP National Unity Platform. Kadi ajifunye. Oluvanyuma ibazine bamuteka ke nkofira mu maso gabalabi najikiriza okuba yenkugambi de paka olira bino kali ate nkofira ajijeko na iyo kadi yajikuti mufoche nkofira bamugamba na yenkofira kata kute mask anti mask yange mujira banamwe sobola kusaa nkofira tinga nene mask kati ene mask abadde akitadde ko jifuula nenge yabufuzi tebiri mu mazima. Ati namboze. Iso kuliki. Neka sibanta awera. Neka sibanta aweze. Avude ya weze. Majigira mkwasi za kadi. Echibine cha National Unity Platform. Banabana banko zebubi. Bali ya wakati banyumiru abunyumiru waka film. Bala bange chitalicha banyumiru abunyumiru waka film. Kasibanta aweru uruwira. Ali agaunti abadde banneregam kati nange nchise mbuga abadde banneregam kati nange nchise mbuga ai nago ajira zentyo jirabyo jirabyo jirabye kale mukutu gwa pale FM edi mutwe ali ago bagamye ndi kale nemuwanga chivumbi sajja baganda munswaziza omusajja navaji yava guru. Najja wano n'abagobaganya mu kibiina bajjajja mu kye batondawo abazzukulu b'ebiro bino nkayiseo obuyisa nga atagenderedde bajjajja basinziira wano wano ne bakitaffe bepawulo kabange semwogerere bazzukulu ba Buganda ne batondawo DP
Ngoma lukutonda wo DP. Democratic Party. Ala nisiwanya na nayava kuwera. Omusajja nava mauzi meka guru. Najja wano. Abasajja Baganda nga babanga na amaanyi. Amawanga agatulinaanye nga gakabanga Buganda. Simu bubi. Netu ayinanga waka. Uganda wagamba nti awunjagalawo. Ng'omunyolo yeekaabira. Njogera boogeza abanyolo temunyigira tujukanya mbwe jukanya. Twabye tonano byetonda right tugenderedde naffe. Omwoyo gw'eggwanga gwali gusitusitukiddemu. Empewo z'abajjajjaffe bakintu basuuna bakimera zaatulinnyanga ne tuwera ku lw'amayiŋŋaanyi. Ku lw'ajjajjange Kalule kitegeera bulungi baali b'amaanyi wano ng'ensi batyabaganda. Nguvu uwe juvude nujanti utandiku kusali mbira mu matuali gabagana ngatiba kukiriza. Na yu msaji ya walage ya vaguru. Na je wano, na asomera wano, oruzungu na alukansi za wano, mateka na agasomera wano. Kati echibina ba jajabu abaganda chiba atonda u wano. Aba zukuru babu ganda bachiduse. E ya vaguru abaganda. Ya wale mekenda kuru anidiri ya bajajamu. Nkwake dobo geziranka tade. Ajisi haa kamutaga ike manjo gede uvi gote gerebi yeseno kumsinga tatu nombuli da tunangenka isi zao seo muanga chivumbi na yadu se chivina bakiri zanti nubati mau mporugoma saji atulemi seze chivina ulabane seya ya chiduka mtege seba gara ngamu saji amuzivu na yu ulabane yaduka Chiwaje weju wa Museveni ama mpo mulimu aji salamu alaikum kogedde sigendere doba mbadde kuchi sempara chigozi siye munene ngachi asitu semubasingo obunji nawera mudoboze kangufu kulwa bajjajja nga be base jindi. Kene fipoka kande. Saja bonnai, chibina bachiduse, bachire kede nubati mao. Nubati mao na yaga, mangenda kuleto mjijuo mupia. Mwembade mukadi yensuju. Zina wota meron. Saja bafuma. Ago matavi, yoyibikula. Mwanyibu lijomu tika sagukula. Nikuta andiko kwego mbibu nyo. Yoyibikula ebimu, guta andiko makola. Mbwe tutubwe tulimu kwa nugu wange guatu gobelida. Kwe gamba. Musasire busasi nti amawulire nino gabawa mawulire nino gabawa mbawa ageno mbawa ageri kubanga gonna tugeetaaga ba reporters Kenneth Poa kandi na yava kuwira ba reporters banneganye yuguma buyugumi tambye kolere oraba bedi bwani kasula w'ekibiina kye naye gatta ku kyomubanda. Wachinze nange si kusibula kama Katonda akume.